Nze plani dimule kwa nkomyewo ati nze okufate kuchankanga. Yes, ndi munaku tatange mumisinga kubanga nze abadde mukwano gwange abadde muganda wange, so I miss him a lot. Abadde atunyumira ku social media, so kijja kuntwalira ebbanga ddene okuguma naye nga mutusabire. Kijja kututwalira ebbanga ddene okuguma naye nga mutusabire nnyo, mwebale kutwagala, mwebale kutubeererawo. Kati nzaaliwo Joseph Tamale Mirundi, nzaaliwo kati Joseph Tamale Mirundi Senior takyaliwo. So kiri eri gwe okukikkiriza amangu otambule n'ensi, era taata yamanya nti tajja bbaawo tuvula bawendi. Yakitegeera nti olunaku lumu talibaawo, era kati yandeseewo. Abantu tubadde tubavuma ffenna nga tubayisaamu eggaali, kati yabindeseemu. Naye yali yantendekya okweŋŋanga embeera eno. Yes, abantu tujja sigala nga tubavuma, era nawulidde nga mugamba mbu Juni yazzaako ki, nja sigala mbavuma abasiru. Ekyo nekiriiko okubuuza. So mwenna ababuuza Juni yawedde, Juni yazzaako ki, nga wembadde era wennyendo sigala wadde n'omulundi n'ogu, era sagala muntu abeera eyo yeerimbe. Just nkyali mukungubaga, I'm still mourning, naye nja kudda kuba mpaka kuwulira bubi. Tukyakungubaga just tubanga tusirisemu, naye we shall return, tugenda kudda. Kati bubakeeredde abo ababadde balowooza mbu Junior talina kiddako, ngaddi we nali badde nga sirina kiddako, ngaddi era Junior we mpedde wa wawe nzigwedde nga ndya nnwa nebaka. Kakati bubakeeredde tujja kudda, era obona abadde balowooza mbu tuwedde, era ensi etufundiridde. Tewali wetufundiridde, ffe taata waffe yatusomesa, yatuwa emikwano, yatuwa emirimu, ate abavolo tumanyi okwerwanako. Kakati nabalabye, era Junior yegendereza, negenderezaani negenderezaani. Mwemuna yika mune rabide. I think some of you have forgot me. Me son of Mirundi, grandson of Yohana Mirundi, that negenderezi over what? Nzasi oso kufirwa. People have buried before. Death is a process of life. Okufa cha butonde. Na waliwa nugenda kufa. Okufa cha bulijjo, cha butonde, cha buntu. We are all going to die. Tata wange ya tusose yobu sose. Elanzi tuvula anga sika aba njia musanga. I will meet my dad again. That I know. I will meet my dad again. Okufacha abutonde. Teri agenda kusigala kunseno. Eto choche bela wongo chimanyi. Tera katibu endaba mwabali yeyo. Mbu musa nyuka. Mweyo gezebi etisiru. Mweri imba. Fena tugenda kufaa. Batu sose yobu sosi. Na yengo fudarana bubali kilani. Lero njaga lotule webuze. Singo vambula mbuwe nsenu. Arana bubu genda bali kilani. Eche chibuzo chikuru. Tuwaro obudoru waliru. Otuleko wansi weka. Ogambe singa afane mva monsenu. Arana bubu sigara wa. Feno tuina wetuli. Tata ina watulese. Kati biebio kwe baitokula. Lero buli andaba
funa akatebo otule weka ogamenti singa mukama azija munseno right now where will my kids be bana afuna ababa suza bana afuna ababa bedelawo bana afuna ababa yamba kati eche chibuzo chikuru ngato nagala bimwa ngato nayasa amirira kusasira nze ainako nobwendi soka we sasira sasira abana bo maina balabye abamu muri awo mukola bu video kati sina budo of course I don't have time era omuntu yenna ayogera kunze ngalo za namuddamu ebye bisera byakomye nina ebintu bingi nye byokurunninga I have estates to run tata angandike the properties ezokurunninga I have a family to take care of I don't have time sina budde era gobereyo mukankoleka video ngavuma junior azire ebyo byawedde kati nze senior nze tamale mirundi senior nina obuvunanyizibwa bungi kati oli junior yagenze the junior in me has gone I'm no longer junior now I'm a senior right now so it's mistake mitwe jamwe that tamale mirundi senior that taina budde I have time mbuzirawo mbunzire mu abasiru please mbakwasiza Franka Ntambi ne Shalom buli muntu ayagala okunvuma Shalom ne Franka Ntambi bemba kwasiza nina ebyamakulu kati bye nina okumaliriza awe tugeza tuli fena so mwabanonya views simanya likes simanya kamu siina budde nina abakulu be nina okulaba I have big people to see so ba mikwano junior ya food day kati I'm no longer junior I'm tamale mirundi senior the junior in me went kati nakuze I grew up so kakati fena twetegekere okufa okufa kya bulijjo kya butonde nawe andaba ekiseera kyo bwe kiriba kituuse enso jajisibula nayo ogenza otya abaana bo balisiwa ebyo byebikulu ebyo byebikulu that's one of the most important lessons in life so tata twamujanjaba ne katonda ya yasazeo katonda bwatu bwe yasazeo ate katonda takola nsobi katonda takola nsobi katonda ya singo okumanya era katonda ngabwe ya mutuwa bwe ya mutu jeko newe twandirese ba doctor munsi yonna newe twandirese sente zijuza Bank of Uganda katonda waba yasaze wechintu awala nzobu yinza bwe au katonda wayo leseza amanyige era chechimuyisa katonda nti newe obo ina sente newe obo ina abebitibwa when God decides you can't change anything kati tuwe kwa senyo katonda we give our lives to God tuwe kwa senyo Allah asingo kumanya Allah inobu yinza gunomuka gwetusa ya gutu olabu wozi don't take obulamu for granted chisacha Allah chisacha katonda mwe kwa senyo mukama mwe kwa senyo katonda musabile nya abana bamu enseba teke kwa feva ogendo kufambula mwe enseba nga abana baba yaya yanizi bayamba waliwa abantu abafirwa nga baba yaya yanizi bane tulete chino bane kati mwagala chi bane junior tukuyambye tutya God is feva sacha katonda nze ndabye chi sacha katonda ndabye obukuru bwa mukama teranze nkolerera guru nze musi sina chencha ayagala sina chencha ayagala mu e sentence labiye ebitibwa mbirabiye na ye katonda gwe tuba tunonya nze tata wange cheche tuchemba densingo okwagala kati tata wange waratariwo kati njagala chi kati abamuga junior ogenda fa iye oba afa nefa NNC chalwanirira chi. Ah chichi chenwanirira mwe NNC. Chenja galamu.
when my dad is not around. Kati mwekanchi babu ulili. Te wali chintu chicha nwanisa. Te wali chintu chintu wala kati chia mugasu. Eda singa muguru wali ye nyonyi nadijiri nye. If there were aeroplanes in heaven, nadijiri nye ninyenda mulabeko. Kaya genda tansibude. Tata angeti yansibula. So, kati nsiga zomu tuwa mu mama wangi. Kuseno nsiga dekuru wa mama wangi. My mother. Eramba woninga. Njagala okuwoninga ba YouTube ne bannamawulire. Namwe abatalina byakula. Muvume nga bwe mwagala. Tata wange mumuvume. Kakata kyasobola kwogera. Muve ku mama wange. Muve ku mama wange. Nkiddamu. Muvume nze sibalina ako buzibu. Buli ayagala anvuma. Buli ayagala vuma tata wange. You can abuse my dad. I have no problem with you. Era mwe mwena abavumye tata wange. Sibalina ako buzibu. Era sola banyigira. Yentegeera yamu. Naye. Ku mama wange nja kutta omuntu. I will kill somebody. You joke around with everything. Mwembala baba YouTube abamu munonya views. Don't prune my mother. Ah, aga katona muguru, try. Ebirala byonna mubizanyireko. Nga munonya likes, muzanya comedy, muzanya views. Do not include my mother. Naba mawulire. Print media. You write about me. Mwaba mwuri, mpandikeko. Temuandika ku mama wange. Nga mwuri sambi intu bya mwebye chisiru. Nze mama wange, simu nabia bufuzi. Mchala mkakamu, ayogera bulungi. Taina buzibu na mtu. Elambe baza nyomwena, abagala mama wange. Those who love my mother, I love you so much. Na yechi tucho, okumanyira. Ujia kutegira nzani. Aba mjalo zako. Amga junior. Chiche chidako ujia chifuna. Mazo chigambabu ni mkuru. I've told every big people in this country. There is nobody who will prune my family. If you want views and shares, call me. Don't prune my mother. Emilabio nambiza njireko. Awe tujo kutandikira. Tuwa ule planidi mulekua. Never planidi. Social media in heroes. Au tuja muja tege la plan di mule kwa yani. Kwa kati ndi plan di mule kwa. Ne plan di na mwandu. Mama angi kati plan di na mwandu. Plan di mule kwa. Nzuno. With my mother plan di na mwandu. Iye. Plan di mule kwa wendi. Kati abamu na he junior. Ngo komyewo mangu ku social media. Iye nkomyewo. Obadde agala ne kube olugalo manyuma. Kati olobwenkabe nyonadda. Kati olumbunkabe nyadde. Regardless, life continues. Obulamu butambula. Kati mbeera wombunga nkaba every day. Obulamu butambula, life has to continue. So soya kubeera awo every day, bunga nekubagiza, neku yorugalo mabina, simanya kati nko zentia. It doesn't help. Oino kuguma ne weyongera yo. Obulamu bwebutyo, life is like that. Kati abamu kumwendoza, mbade mwagalambo, mbombele yonga nkaba, mbukatimbunga, ngamba bane munyambe, nedda. Nze plani di mule kwa nkomyewo. Mwchitegede. Aba mbutuni ya wede. Ndi wano nwala ibena. Nemeri nalide. Aba mundoza mwarumidwa nyo noko singanze mule kwa. I know there are people. Aba rumidwa nyo tata wangi noko singanze mule kwa. Plani di mule kwa. Please tolu mga nyo kusinganze ati.
temuru mwanyo kusinga bamulekwa. Omaina labi abamu abateka muna akajanja. Nse bane tamale mirundi, nyenda mu misinga nyo. Kakati bane sija kutwale irisi ya kuzala. Mukabeko mufuneko we mukoma. Muchitegedde mutujeka akajanja. Bali no maulire, manange, nze simanyi nakumanya. Mutwalize muli wabadde omulwadde mbadde mu muwachi. Mubadde mu muwachi. Gwena mwandu, gwena mwandu. Lugezigezi na kajanja. Nze mulekwa ndi wano, nagumye gumye dda. Nwala ibena. Kati mwara kajanja. Kati olo tunakaba mpaka Yesu wa. Mukolerere okufa kwa mwe. Muteketeke ebiramo bya mwe. Prepare your wills. Death is a reality of life, which every person will go through. Kati nzo kufate kuchankanga. Ila mbye nwe daliki ya kati okufate kulimu. Kwa kati ntege denti chadala. Tisoboka. So, mpama bugo gange nga maliriza. Monsa aside nyo mwebali, but where is money? Ama bugo galiwa. Ama bugo galiwa. Kale monsa aside, baba, buliomo junior, please. That very straightforward. Esete zange muzimpe. Chitalunga, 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 chitalunga nebigende lako kwebidi. Njagala ngamba nga chitalune milioni. Nga chitalune milioni. Brandi mule kwa mfune chendia. Mchitegede. Brandi mule kwa mfune chalia. Nebio vyo kuda. Juni ya bane nga warabie. Juni ya bane nga chibi. Chibi tuwa chitegede. What next? Mabugo. Njakubanja abantu. Buli chese tuwa sindise sete ngo liwe. WhatsApp mi. Ompeneri nyago wazi wade. Vyo kubanja bindekele. Let us wait. Kastech lunji, I'm back. Bulye yasin, this is sent. Gwegeda kwa WhatsApp namba yange, ompedi nyari, go as what. Nzebi okubanja bindekene. Nyendo okubanja abantuwa. Mabugo, deka gendo tuwa ula. This time round, deka jakuba mabugo. Katinjaka landabe mule kuache ya ziride. Nganze prandi mulekwa ndi wano ndaremo njagala ndabe obakuba YouTube akuliko mulekwa kakati abanvuma abanvuma nabakwa sa Frank Ntambi ne Shalom sina budde right now. I don't have time. Ne prandi mulekwa sina budde namwe mulabe mbira jendemo. I'm still in pain. Naye nga byebyo mukama abashabire mwe bale kunjagala. Sina account ku Twitter. I don't have any Twitter account. Erabu yali kutwita ngako serinyali yango yomufere. Please sina account kutwita. Banga waliwe yakoza account kutwita. Nga yeita, I don't have a Twitter account. My friends, mwebale kunda gamukwana. Bane munda zo kwagala. My friends in diaspora. Bakwano banga bali wano. Mwebale bambi kubeera wo. Ne plandi mulekwa. Bie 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 plandi mulekwa wano. Sidia kusukao. I love you so much. Mbagala nyo.